abasomesa mu matendekero g'ebyemikono abayita mu kibiina kyabwe ekya vocational instructor bavuddeyo ne ba gavumenti nsalesale wannaku 14 nga evuddeyo ebalowoozeeko erambike emitendera gye banaafunamu emirimu egibasomesebwa ng'ekiwandiiko kiikino weekiri ministre yennyini yetuwa ebbaluwa eno ne tukolisitale nga ba instructors kakati ekitunyiza ennyo ate gavumenti yennyini eturegisitalinga it is the same government that is denying us to get employed tetugenda kukola ng'ekibiina bwe kyatondeddwawo dite instructors forum tugenda kukola ekinaasoboka kyonna you have been as education service commission tukugiwadde ennaku 19 twagala baveeyo batukulire kuba itegetwako ba program gyetwakola eri allowed or legalized or accredited by the ministry of education and sports we are giving the education service commission only 14 days okuvaayo ne tubatunyonyola ekituufu bano abakulembeddwamu ssentebe waabwe Hillary Musiime bavuddeyo ne bawa gavumenti ennaku 14 okulaba nga evaayo ebabuulire oba amasomo g'abasomesa gavumenti egamanyi oba si kyekyo baakuvaayo okulaba nga balungamya bannaabwe abadde basoma amasomo nga gano nga bagatalina mirimu mu gavumenti ssaako n'okugiwa abatalina bisaanyizo byago chairperson w'ekibiina gavumenti yaleka musolo gwebasiposalenga abayizi bagende basome koosi eno okwakawunti ya gavumenti tewali yasasula ssente wano okusoma koosi eno tetwasoma bacajiriko kunayizibanga koosi mu uganda oba nedda bakacajiriko kunayizinga twagala kumanya eveyo minisitule yennyini etukuulire lwaki basotumisinga abantu abalala nga abantu bebatekamu ssente gavumenti beyatekamu ssente somekiginiabayinza okuderivalinga nolei mu masomero tebabakonsidaringi so ekinaaba kiganye minisita tugiwadde naku 14 naku 14 wenizinambo nga tebanakibyalinga pabuliki ekisooka tugenda kukunga bannaffe abali mu kwapulayinga kuba kati bali mu kwapulayinga bagende basome puroguramu yemu tugenda ba bino we bijjidde nga minisitule y'ebyenjigiriza n'emizannyo yaakavaayo mu mwezi ogwokubiri neeyisa ekiwandiiko mu mawulire nga waliwo emirimu egy'abasomesa bano ekintu kye bawakanya nga bagamba nti emirimu egyo gyabalondemu naddala abo abatagirinaamu bukugu abamaze tugisoma netugimaliriza tetufunye mirimu so kyetusaba kiri kimu nti education service commission esodlistinge abantu abadite because we are qualified instructors bano baweze okutwala okwemulugunya kwabwe ewa speaker wa parliament eya uganda singa tebafiibwako tuyina noya waffe tugenda kugenda mu mateeka oba gavumenti yasponsaring asome koosi eno lwaki teyagala kunja kuzogera mu system yala so senga dite instructors forum twagala gavumenti ebeye tukuyire ekituufu ekiriwa kubanga giri emirundi ebiri nga basotlistinga nga tewali muntu yasoma disploma in instructor and technical teacher education webashotlistinga era tupromisinga gavumenti tugenda kuddamu mu media after this step has not been followed or has not been adhered to tugenda kweyongera mu media tulage ekintu ekisingako kulwa MRU TV namayanja Mary yakusakidde eggulire lino.